banange mbebaza bamama batata bajaja abo mikwano abo Uganda mukama yebazibwe yebale kututusa wano na echo chemba gamba gacha alimabaga gacha aliti mabaga tutandika butandisi tuino kulaba nga Uganda efuke tala okujiita part of Africa teba kera bukezi kyali kirabika tukisobola nzize nga nina endowooza egamba nti buli kimu kisoboka nera nga ku nsonga ezo ngenda kulaba nga ntambulira ku mulamwa gwange okugamba nti sogera nkyukakyuka naye nkola enkyukakyuka ate sibikola ncya oba sijja bikola jjo ntandikirawo kati nera nina engombe egamba kino kye kiseera kino kye kiseera mwe tulina okwebereramu tulabe nga Uganda tugifuula ekyessanyu ngenda kukwasaganyiza wamu ne bannayuganda okulaba nga nwanisa ebbula ly'emirimu nwanisa ekibbattaka nwanisa ebyensoma ebibi nwanisa ebintu byonna ebitatuukagana na mutindo. It's Thursday.